nzamiri Sseŋŋendo owulira ekindeese wano kwogera ku nsonga zibagenda boogera ku pasita Yiga ku by'emmotoka yange. Ebintu by'emmotoka yange bifuuse kugamba ng'oluyimba ekigenda okwonona nti nno pasita Yiga yawaamirise emmotoka nga yamuwa kiwaani. Owulira ebyekiwaani bye yampa bye biriwa buli kiseera ne mubeera nga mugenda muonoona omusajja mumwogerako kino mumwogerako kiri. Ebyemmotoka yange banaye bikwata ku ani? Lwaki temundeka nenvuga mmotoka yange? Omusajja yatoola emmotoka n'agimpa naye mmwe mwokwonoona omusajja mu ngeri bwetyo nga mugenda mumwonoona bwonooni buli wamu. Pasita Yiga yabakola ki bannange? Omusajja yatoola emmotoka n'agimpa nga teri muntu ayinza kulowooza nti omuntu asobola okukola ki okumpa emmotoka. Naye lwaki temuva ku pasita Yiga? Buli muntu n'abeera ng'amuliko. Nze nvuddeyo ku nsonga eyo. Omuntu yenna amanyi nti pasita teyampa Yiga oyo yeetugire ku munyaanya. Ebyo mugenda mwonoona pasita Yiga mubiviireko ddala. Owulira oli Katonda waba yamuwa omukisa gwe ogw'okufuna ye ne munaamwogerera mutya ye omukisa gwagulina. Owulira ne munaayogera mumwonoone mumala biseera. Ekimmotoka yange kifuuse oluyimba. Kati wavuddeyo jja akavubuka kali ku paasi kwe simanyi kaŋŋambye kakipaaka CDP kajja kaŋŋamba mbuno simanyi waliwo pasita Ssenyonga ayagala kuwa emitwalo 7 bw'oyonoona Yiga. Owulira mu ddiiru ki naakakola ddiiru mmeka nga sirina kyenzifunamu naye naakateereramu bwe nti lwaki abantu temunjagaliza buli omu naabeera nga kuganze gwaliko okunyonoonera. Ekyo kiruma nnyo omuntu okubeera nti omusajja ampadde emmotoka era kirumako ki? Mundeke mu mbeera zange zendimu naye mumunumbagana onankubira nti nno pasita Yiga yakuwa emmotoka kiwaani oba yampa kiwaani kibeeri. Waliwo omuntu gwe nagendanga ngamba nti nno mpaayo ekyendimonekakutu naye olw'okuba omusajja ye omuntu mulamu yalaba nga ntambuza bigeresa ebbanga ddene nze nkubye ebidongo bbanga ddene naye nga tiri muntu n'omu afaayo kunnyamba nsobole okukola ki okutambula mpona ebigere. Naye omusajja yagamba emmotoka efuuka emmotoka pasita Yiga mugenda mumwonoona mumukuba amagi buli muntu agenda yonoona omusajja. Kati kiba kitegeeza nti nabino bye mugenda mulaba nti abantu babyogera kitegeeza nabo mwabagamba kubawa ssente bagende boonoone Yiga nga bwe mubadde mugezaako okuŋŋamba nti nyonoone Yiga. Owulira omuntu okubeera nti gwekola kintu kyo kola kikyo naye towalirira munno bwoti mwonoonera mulimu gwe. Owulira buli kaseera mwonoonye bintu bya muntu. Omusajja Yiga teyabakola sikimanyi. Ekitegeeza nabino kati mwe mugenda mubigulirira abantu abo abagenda byeboogera boonoone Yiga nga nze nange mbadde mwagala okuŋŋamba nti mumpe emitwalo 7 mbunjo nyonoone Yiga. Omusajja atudde ekiduuka n'agimba Sseŋŋendo. Lwaki mwagala okunkaabya amaziga mu nzize mu nnaku? Lwaki temuva ku pasita Yiga bantu mmwe? Kati nkitegedde n'abantu njagala bakitegeera okuva leero nti nabo mubawa ssente bagende boonoona omusajja Yiga era kyo nkirabye. Kati nze nkyogedde kati mukikola bwe mutyo mumwonoonere. Owulira omulimu guli ogw'okubeera nti asumba abantu gwe mwagala okusaanyaawo kubanga mwagala ndowooza mwe mugukole naye temujja kumusobola. Ne mbabuulidde oli omusajja alina omukisa gugwe yekka.